Olwaleero tubadde twetaaga obubonero busatu okulaba nga tukomawo mu race nti tubadde mu kyakuna nga tunatandika mupiira. Target yaffe ebadde yakulaba nga tufuna win ewaka okusobola okuboostinga chances zaffe ez'okuprogressinga. So abalenzi basobodde okikola, twateebye goal mu first half ne tusobola okikola wadde second half tusizza omupiira gusseemu naye ekyo tusobola okuzimbirako ku performance gye tutaddewo first half ne tulaba nga ne second half tusobola ozibalansinga zombi. Nsooka kya bonna nsooka okwebaza Katonda atuwadde omukisa guno. Tekwandibadde kusobose kwaffe okuba nga tutuuka wano naye nebaza management ttiimu yange ne ba coaches okuba nga batuteekamu ogwo omutima ne tuba nga tuva mu we tuli ne tweyongerayo. Nga ttiimu y'e Buddu tuli focus nnyo okutwala ekikopo ky'eno season era nga tweteese bulungi nnyo tetujja kupowa. Twaluzinga omupiira ogwaggwa naye era nga champion tebamulaba ku bigo byagwa. Twagwa ekigo ekisooka, then that's why we have come back and we are able to win this game. Nze Ifiti Gerald, assistant coach Kyagwe. Tuluzinze omupiira leero lwakuba nti kale maaso tulemereddwa okuconcentrating okuteeba omupiira. Then ne goalkeeper waffe n'akola ensobi emu gye tusuubira ntugenda correcting, then next game tube nga tugiwangula kuba eri waka.